Mukama ebazibwe bantu ba Katonda balungi mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu era nga nsaba Mukama waffe atuwe omwoyo we omwoyo mutukuvu atukulembere n'olunaku olwaleero nga tugabanako ekigambo kya Katonda okutujjukiza okutambulira mu kkubo ery'obutuukirivu nga tugondera eddoboozi lya Mukama Katonda eryo lye tumanya mu mitima gyaffe ne tumanya ekituufu eky'okukola kye tutalina kukola ne tukivaako amakubo ge tutalina kutambuliramu ne tugavaako nga tuwuliriza n'obwegendereza mu mitima gyaffe kiki Mukama kyagala tukole kubanga mu buli mutima gwa muntu Mukama ataddemu amazima ge tulina okugoberera y'ensonga lwaki tumanya ekituufu tumanyi n'ekikyamu Mukama atadde amazima mu mutima gwaffe gye tweyongera okwewa amazima ago nga tukola ebyo byagala tukole tuba tusemberera okutambulira mu butuukirivu era ne Mukama abeera ayongera okweyoleka gye tuli ng'atulaga mu bubonero ne mu ngeri ez'enjawulo nti ali mu kwogera naffe ali mu ttuwa bubonero tutegeere nti ayagala tukole kino ayagala tutambulire mu kkubo liri ng'era eyo buli omu gy'atandikira okumanya eddoboozi lya Mukama Katonda kubanga omutima gulina amatu era gulina amaaso guwulira era osobola okumanya naye nga otandikireyo okumanya nti kati Mukama ayagala nkole ki mu kiseera kino Mukama mu kaseera kano ayagala njogere ki ayagala ŋŋendewa kikyagala nveeko ebintu ebityo by'otandikiramu okumanya ki Mukama kyagala okole n'otambuliramu ekyo olugendo olwo olw'okubeera omuntu w'omwoyo gye lujja lutandikireeyo mpola mpola nga mutima gwo y'empuliziganya mu mutima gwo empuliziganya omwoyo gwo omutima gwo nga y'empuliziganya yaffe ne Mukama Katonda kubanga nga tetunnaba kusaba nga tetunnaba kusiiba nga tetunnaba kutendereza tulina okumanya Mukama Katonda Mukama Katonda mwoyo wetula mu kitabo kya Yokaana wetulaba mu kitabo kya John chapter 4 verse 24 ne 23 Bible etulaga nti Katonda mwoyo era n'abamusinza ayagala abamusinza mu mwoyo ne mu mazima katusoke tutegeere Mukama mwoyo naffe okusinza Mukama tusoke tubeere abantu ab'omwoyo tumusinze mu mwoyo ne mu mazima olwo tujja kusiiba tusabe tutendereze tusinze nga ddala kye tukola tukikola mu mwoyo ne mu mazima kubanga tuba nga tetusinza Mukama mu mwoyo ne mu mazima tuba twerimba feka bye tuba twogera tuba tubiwulira feka nnyini nga twewulira nga tusaba abatwetolodde baabawulira naye Mukama Katonda abatatuwulira Mukama abatatuwulira ekyokulabirako ky'oba olabirako omuntu nga satanisti aba basinza sitaani oba abo oba abali mu bibiina ebyo nga Illuminati n'ebyo bibiina amannya ag'enjawulo basobola okukola obulabe mu mwoyo eri omuntu yenna oba katugeze ne baweereza oba ebintu ebyokuloga basobola obiweereza omuntu yenna k'obe ng'osaba k'obe ng'osinza k'obe ng'otendereza ng'era osulana ku lusozi ng'osaba basobola okukuloga era n'okufa n'ofa okujjako ng'omanyi Katonda kuba oba omanyi Katonda nga tomusinza businza na feeling na kuteebereza naye nga Katonda omumanyi tebasobola kukutta olw'ensonga ojja kumanya ddi lw'olina okugenda mu lutalo olw'omu mwoyo kuba we bakulumba ojja kutegeera kubanga mu mwoyo ojja kubanga amaaso go gakanudde ng'oli mwegendereza mu mwoyo oli mwetegefu okulaba enkyukakyuka yonna eriwo ng'owuliriza omutima gwo Mukama kyagamba ojja kumanya ddi lw'olina okugenda mu lutalo Mukama ojja kuba omusinza ng'omusinza mu mwoyo ne mu mazima ng'okijja ku mutima gwo nga tomusinza ng'okozesa senses zaffe ez'abantu okuwulira oba okulumwa kwegamba ebintu ebito naye nga omusinza okuva mu mutima kuba Mukama ye atunuulira mutima oyo asinza Mukama mu mwoyo ne mu mazima oyo yamanyi Katonda oyo yamanyi Katonda Bible etulaga mu kitabo kya John chapter 14
verse 17. Bible egamba nti ensi tesobola kumukkiriza kubanga temumanyi era temulaba. Naye gwe omumanyi kubanga ali mu gwe, Yesu Kristo ali munda mu gwe, kubanga Yesu Kristo mwoyo, nawe olina kumusinza mu mwoyo ne mumazima kuba nawe oli mwoyo. Tujukire ekimu ku Mukama waffe byayagala ennyo ku mutima gwe, kyayagala tubeere. Mukama ekyo kye yatuyigiriza mu ssaala, tujukire ssaala Mukama gye yatuyigiriza. Waliwo we tusaba ne tugamba nti by'oyagala bikolebwe ku nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Ekyo kwegamba kye kiri ku mutima gwa Katonda kye yakisingira ddala okwagala. Ayagala ebyo by'ayagala bikolebwe ku nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Mu ggulu Mukama bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Naawe ku nsi oli mwoyo, tuli myoyo, tulina omusinza mu mwoyo ne mu mazima. Olwo by'ayagala bijja kukolebwa ku nsi nga ebikolebwa mu ggulu. Ng'ebikolebwa mu ggulu. Ekiseera kyonna Mukama waba ebiseera ebisinga ng'alina kyatuyigiriza oba kyatusomesa, tulaba ng'ekintu eky'enjawulo ennyo era n'ekipya. Ate Katonda atuwa ebbanga ddene, emyaka n'emyaka, okuyiga ky'aba atusomesa era ne tukiteeka mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Mu biseera bino tulina okumanya nti ensinza gye tusinza Katonda, gye twakula tumanyi, empisa gye twakula tusinza Katonda eya kambise kambwito banga bubonero, ofukamira oba n'owanika emikono oba n'ozibirira ng'osaba Katonda oba n'okaaba n'amaziga, ebintu ne weewombeeka. Ebikolwa ebyo si bibi, naye tulina okusooka tuyige era twekenneenye amakulu agali mu kukola ebyo, kubanga ebyo bikiikirira ebyo Katonda bye yatusomesa: okufukamira, okuwuba emikono, okwewombeeka, okuyimba, kakubereka amaziga. Tusobola okusaba ebyo byonna ne tubikola, ng'ebikolwa n'abatwetolodde balaba nti okwo kusaba era kutendereza Mukama, nga tusaba n'akamwa kaffe. Naye essaala eya ddala gwale yampuliriza, omukristaayo, omulokole, oba oli wa ddiini ki, naye ng'osaba Yesu Kristo ng'era oyagala ogenda mu ggulu, ng'era oyagala omumanya, essaala eya ddala yeeyo ey'omu mwoyo, ey'omu mwoyo. Omwoyo gulina olulimi, essaala eyina olulimi lwayo, essaala eyina olulimi lwayo lwa njawulo. Y'ensonga lwaki osobola okubanga oyogera n'omuntu nga mutudde munyumya naye nga mu mutima oli mu kusaba, kubanga olulimi lw'oyogera naye si lwe lulimi lw'oyogera ne Katonda. Katonda omusaba mu mwoyo, ate n'omuntu gw'onyumya naye oyogera n'akamwako. Kati kyengezaku okugamba nti essaala eyina olulimi lwayo olw'omwoyo, olw'omu mutima, ng'olwo lwe tukozesa okuwuliziganya ne Mukama Katonda era naye n'akuddamu. Era ky'ova olaba olulimi olw'omu mwoyo lweyoleka nnyo ng'okuyaayaana munda muffe, n'owulira okuyaayaana ng'oyagala kusaba mu mwoyo gwo ng'okiwulira, kubanga awo w'odduka ne weekweka mu biseera eby'okugezesebwa n'ebizibu nga bizze oba olutalo, oba wakolawo enkolagana ne Mukama mu mwoyo, mu mpuliziganya eyo ey'omu mwoyo, ey'omu mutima, nga w'oddukira mu biseera eby'ebizibu w'ojja ne weekukuma. Mukama waffe tulina omusinza mu mwoyo ne mu mazima, mu mwoyo ne mu mazima, kuba Katonda mwoyo. Tulina okusooka okufuuka abantu ab'omwoyo, era omuntu atasinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, ekituufu kiri nti tasobola kumanya ssanyu na mukisa guli mu ssaala, era tasobola kumanya nsibuko ya kubeera mu bulamu bulungi na kweyagala nga toli mulwadde. Ebyo ebisangibwa mu ssaala abatasobola biraba, kubanga ebyo bitegeera oli mu mwoyo, ng'era Katonda omusinza mu mwoyo ne mu mazima. Tusobola okuwulira kwegamba nga twagala kusaba, oba oyinza okuwulira ng'oyagala kwogera ne Katonda ku mbeera gy'oba olimu. Naye bw'oba toli wa mu mwoyo, osobola okuwulira nga kwegamba oyagala kuweereza waggulu eri Mukama ebirowoozo byo, olw'obunafu bw'ebirowoozo nga tubiweereza Mukama
oba oyagala obenga oba wakasaba obeeko kyolaba ekibeerawo katugeze osabye mukama mpa omulimu mpa kino amangu ago oba oyagala olabe nti oba lwakukubira nti bakuwadde omulimu oba lwakuyita nti bakuwadde omulimu nga kwegamba nga oba olowooza nti okwo okusaba kw'oba osabye kukutte ku mutima gwa Katonda ng'oyogedde n'ebigambo naye nga si mu mwoyo ekyo kibeerawo nga tosaba mu mwoyo ne mu mazima kuba Katonda oba tonnamuyiga ekisooka oba tomanyi nti awulidde era ne wakuddamu oba togenda kutegeera kubanga empuliziganya ye ayogera na mutima gwo oyogedde n'akamwa ko olinda akuddemu musabe n'omutima gwo olinda owulira tekyanaddamu mutima gwo eyo entandikwa gwe ne Katonda mube n'enkolagana nga ebijja okuva mu nkolagana eyo byebyo ebitali bya bulijjo kubanga omutima gwo yempuliziganya yo gwe ne Katonda mu mpisa gye twakula tumanyi okusaba era bwe batuyigiriza era bwe tulaba n'abalala ebiseera ebisinga omulabe sitaani mwatutegera obukodyo ne tutandika okusinza ebibumbe mu butamanya nga okusinza kwe tusinza kwebweru w'omubiri kufukamira kufukamira si kubi n'owanika emikono kwanika emikono si kubi naye nga ebyo bikola tubirage eno ku mubiri muntu atwe atuliraanye muliraanwa waffe kulaba nti tusaba naye nga mu mutima ebirowoozo oluusi biri walala omutima guli walala ekyo kisoboka n'obeera ng'ofukamidde ng'osaba naye ng'omutima guli walala akamwa kasaba ebirowoozo n'omutima biri walala tebikolaganidde wamu naye w'osaba mu mwoyo ne mu mazima wenna wenna oba weewaddeyo mu mwoyo mu mubiri endowooza yo oba olina mukama oba weewaddeyo kati bwe tuba tetusinza mukama mu mwoyo ne mu mazima ffe kennyini tweremesa okutuuka ku mukisa ogw'eddembe erisangibwa mu kusaba butereevu n'oyogera ne mukama Katonda wo eyatonda eggulu n'ensi eno ate w'oba tosaba Katonda mu mwoyo ne mu mazima akakisa kokka w'okafunira okusaba Katonda mu mwoyo ne mu mazima weewo ng'oli mu bulumi ng'obulumi bususse omubiri gwo kyegusobola oggumira ku ssaawa eyo ate lw'osaba mu mwoyo ne mu mazima ng'okijja mu mutima gwo nga obwongo kye bugamba n'omumwa n'omutima gwo nga bikwatagana kati kwolwo lw'osaba mu mwoyo ne mu mazima ng'omaze okutuuka mu bulumi obw'amaanyi ng'omubiri gwo tegukyasobola kati tolinda kutuuka ku ekyo nakati weeweeyo osabe mukama okuva mu mutima gwo eyo yessaala mukama gy'agenda okuwulira nga weerabidde ebyokusaba eby'emikolo ebyab'ekyaki n'ofukamira era ku olwo togenda na kusaba mu nnimi ng'obulumi bukususseeko owulira obulumi tosobola omubiri tegukyasobola kugamba na kwewanirira kwolwo olwogenda okusaba ogambe mukama ayi kitange omutonzi w'eggulu n'ensi nsaba onnyambe ontaase onzigye mu mbeera eno kwolwo oba osaba mu mwoyo ne mu mazima era kwolwo kizibu n'okugamba nti bajja kusanga ng'oyogera mu nnimi kubanga kati okkakkanye omutima gwo guli mu bulumi oku kwe kusaba mu mwoyo ne mu mazima ng'ebirowoozo kye bigamba omutima gwo kye gugamba nga ekyo kyennyini omwoyo gwe kyegugamba ekyo mukama kyayagala bwe tuba tetukoze ekyo tuba tusinza bibumbe n'onaasinza n'osiiba n'osula ku lusozi naye ng'omutima gwo mazima guli walala teguli ku Katonda oba ng'okikola olw'okuba muli bangi mugenda kiseera kyagenda ku lusozi naye nga mutima gwo kimanyi mu mwoyo gwo mazima ebirowoozo bibiri walala ne ku mutima gwo guli walala katugeze ng'oli mu kusaba Katonda abeeko kyakuyamba kyakuwonya naye nga wano oli mu kusaba naye ng'omutima gwo oli mu kkuba pulaani bw'ovaawo oddawa onaakivaamu otya okoze pulaani a pulaani b pulaani c eno wegaana ng'okola eno pulaani naye ng'ate wano kukamwa oli mu kusaba Katonda nti nnyamba nawe mutima gwo oli mu kkuba pulaani okola enteekateeka si kibi naye kyengeza kukulaga nti bw'oba ozze ng'oli mu maaso ga Mukama oba olina okwewaayo wenna omusinze mu mwoyo ne mu mazima olwo lwe tusobola okwesumulula emitima gyaffe ne gikaaba okuviira ddala munda nga gigamba ayi kitange nnyamba oluusi tuyinza okulaba entalo
katugeze walo bifo ebimuwola beeyo nga waliyo entalo ne mu biseera ebyola abantu mu ntalo nga badduka mu biseera ebyo abantu abasinga we bazuula ekyama ekiri mu ssaala kubanga mu biseera ebyo omuntu waabako eyeekukuma n'asaba ng'ava mu mutima gwe ku ntobo y'omutima gwe n'ayogera ne Mukama Katonda we yamutonda olw'embeera eba eriwo nga yekireese kati ekyo kye tulina okubeera tulina okusaabira ddala ekyo kyennyini nga tetulinze na mbeera eyo nga wokakana n'osaba okuva mu mutima gwo n'osaba mu mwoyo Mukama essaala yo agiraba nga kwegamba essaala eri agenti awulira okwenenyaako awulira omutima gwo nga gusaba gumumanyi oba abeeko kyayamba bino mbyogera nkulage nti wekuba kusaba ekituufu kiri nti tuba tulina okusaba mu mwoyo ne mazima nga twewaddeyo essaawa nga twewaddeyo y'ensonga lwaki waba ogenda kusaba osobola okulaba omuntu omu nga waba agenda kusaba n'ajjako n'essimu kubanga oyinza okuba osaba ate ng'omutima gwo guli ku ssimu omanyi waliwo oba agenda okuba oba n'akantu katono ne kakoona n'osokolekera okusaba n'okebera ku ssimu oba kuliko meseji kati okusaba sooka oggyewo embeera yonna enaakutaataganya omutima gwo gubeere wamu ne Katonda ojja kusinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima era ojja kuba kijja kukubeerera kyangu okutuuka ku kintu nga okusaba n'omanya nti Katonda nzizeemu era nzizeemu kino oba neetaaga ngumiikirize naye nga kikulu nnyo n'osaba n'otegeera nti Katonda ate akuzzeemu naye ekyo osobola kiregera ng'oli mu mwoyo era osobola n'okulaba ebyo ebitasoboka mu maanyi gaffe ag'obuntu nga bibaddewo ng'osinza Katonda mu mwoyo ne mazima ebyo jjo bizuula era lw'ojja n'okuzuula teri ngeri ndala yonna gy'oyogera ne Katonda okuggyako olulimi olw'omwoyo nga gw'osaba ng'omwoyo ng'osaba Katonda omwoyo Katonda gw'osaba mwoyo omwoyo akuyambako mwoyo mutukuvu naye mwoyo naawe ng'oli muntu wa mwoyo olwo Mukama ky'ayagala kijja kukolebwa ku nsi nga ekikolebwa mu ggulu tujjukire Mukama ky'ayagala ayagala ekyo kugamba Mukama ayagala nga ekikolebwa mu ggulu ne ku nsi wekiba kikolebwa nga tumusinza ng'ab'omu ggulu bwe bamusinza nga ffe tuli kimu naye Katonda ng'ali mu ffe era nga naffe tutambulira mu ye ng'ekitangaala ki kyekitangaala ekyaka munda mu ffe ne bwe tuba nga tetusinza Katonda mu mwoyo ne mazima ffe kennyini tujja kutta okwo okusinza kwe yatuteekamu mu mutima okwatuzaalibwa kugamba olwedde Katonda yatuteekamu amaanyi n'okukkiriza biri munda mu ffe ag'amaanyi g'olaba nola musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda asabira omuntu oba n'akola deliverance oba ki ag'amaanyi Katonda yagakuteekamu naye olina kusooka kubeera muntu wa mwoyo ogakozesa kuba oba tetugakozesa then tujjaga mu kifo ky'amaanyi ago tujja kuteekawo ebintu ebyokungulu ebikola ebyokungulu bye tukolera obukozi abantu abatutoddo ne balaba ntusaba naffe kennyini ne twewulira naye ng'okusaba okwo kukalu tekuli mu kwewaayo na kukkiriza oluusi tusaba ne tugamba Mukama Katonda nga tanziramu naye nga weebuuze Katonda ogamba takuddamu naye ddala ofuddeyo okunoonya Katonda omumanya okumunoonya ng'oyinza okubeera naawe n'ogamba mutufu Katonda mumanyi nga tetunnaba kusaba tusooke tunoonye Katonda kubanga okusaba konkona konkona bajja kuggulirawo noonya ojja kuzuula okwo kwe kusaba naye nga tonnakonkona olina okusooka n'otuuka ku mulyango gw'ogenda okukonkonako kati okutuuka ku mulyango okutuuka Katonda okukonkona kweko okumunoonya mu mwoyo ne mu mazima ffe kennyini okubeera abantu ab'omwoyo nga tetutambula lw'ekyo kye tulaba naye olw'ekyo kye tukkiriza okutegeera obulungi ekintu kye njogerako ekirali kiyinza okuyamba ali yampuliriza soko twali ekyokulabirako ekya oba katugeze omukyala ng'alina omwana we omuto omwana ono omuto omukyala asobola okuba talina kintu ky'agenda muwa oba nga kyakulya oba swiiti naye asobola okujja n'asitula omwana ono n'amuteeka ku kifuba kye kugamba n'amulaga okwagala n'amukwata okuba nga kutama n'amulaga okwagala n'amusitula n'okwagala n'amubikka
nagezaako okugamba okulaba nti amusembeza waali omwana ono asobola okuwulira okwagala maama we nga talina kyamuwadde oba kyakulya oba kinaye olw'omusitula n'amulaga okwagala n'amusembeza kumpi mu kifuba kye n'amulera n'amubikka omwana ono awulira okwagala ne Katonda naye bw'atyo Katonda atunuulira emitima gyaffe nga tusaba Katonda ye atunuulira emitima gyaffe mutima gwo Katonda gw'atunuulira alaba obulumi n'okuyaaya n'okuli mu mutima okumunoonya omwoyo kwegamba ogwo gwe mwoyo kubanga tusinza Katonda mwoyo ne mumazima nga tumusinza okuva mu mutima gwaffe Katonda n'ogamba nti kajje omuwe ekintu weki ne weekiti naye nga mu mutima gwo alaba temulimu bulumi na kuyaayana kumumanya munnaye oba tomusinza mwoyo ne mumazima kuba mu akafaananyi awootudde n'owulira nti ebweru olutalo lutandise bino bikuba bino biwoggana n'owulira ng'otidde nnyo essaawa eyo oyinza okufukamira n'osinza mukama n'omusaba ng'okijja ku ntobo y'omutima gwo kati okwo okusaba weekutyo mukama kwayagala buli lw'okijja ku ntobo y'omutima gwo omutima gwo mu nsi ey'omwoyo mu butonde bwagwo gulina akawoowo ke gukola kagenda butereevu mu kisenge Katonda gy'atuula mu throne room awo wennyini w'atuula omutima gwo buli lwe guyaayaana n'alaba obulumi obuli ku mutima gwo acyuka mangu oba okutte ku mutima gwe alaba nti omusinza mu mwoyo ne mu mazima nga tukola bukozi bikolwa bye tuzze tulaba ng'empisa yaffe naye nga omusinza mu mwoyo ne mu mazima kuba ye mukama atunuulira omutima gwo era w'oba osaba ng'omutima gwo guli walala ebirowoozo biri walala mukama oyogera birala mukama akulaba era w'osaba osobola okugamba Katonda nga tanziramu naye ye mukama aba akutunuulidde aba alaba nti osaba na senses Katonda omusaba na feeling naye ye Katonda tulina mmusaba mu mwoyo ne mu mazima kubanga omwoyo gwaffe gwe guliziganya ne Katonda eyatonda eggulu n'ensi si bikolwa ng'okukaaba n'osaba ng'okaaba sigamba nti kibi naye okusaba ng'okaaba osobola okukikola nga tosinza Katonda omwoyo ne mazima wabula nga oli mu kwolesa obusungu eri embeera gy'olimu ng'ekyo bwe bukakafu obulaga ggwe obutaba na kukkiriza munda mu ggwe n'obuteesiga mukama Katonda n'okubulwa okukkiriza okugondera eddoboozi lya mukama ffe Yesu Kristo Yesu Kristo ayagala nnyo okulaba obulumi obuli mu mutima gwo ng'osaba okusinga amaziga ye atunuulira omutima kubanga amaziga omuntu asobola okulimbalimba nga kwegamba amaziga nga si kye gali naye obulumi obubeera mu mutima ekyo kye kintu omuntu ky'atayinza oba kwegamba kulimbalimba oba ne kiba nga kya feeke nga kwegamba nga kyakupangirira kyengeza kukulaga ali mukwano gwange muganda wange awuliriza nze ndi muganda wa Mukristu era nkwagaliza nnyo ogene mu ggulu era nga nyongerezako ebyosoma Bayibuli n'ebyowulira mu njiri eyo yonna gy'owulira nange nkuweereza enjiri eno oba oli awo oyinza okubaako ate ky'oyigamu nga te onaagatta nekiri ky'osoma Bayibuli n'ekyo ky'osomayo ku kyaki gy'osaba n'ewalala byonna wamu obulya buyinza okuyambako n'oba ng'osobola okutambulira mu butuukirivu n'osinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima ate nitusobola okuba nga tusisinkana mu ggulu ffenna nga tuyambagana tugende mu ggulu ekirala jjukira okwagala ekipimo ky'okwagala ky'olina eri munno muntu munno muliraanaawo oba wa ddiini ki oba mumpi oba muwanvu oba wakala ki oba tumwinaako Luganda ekipimo ky'okwagala ky'olina eri oyo akuyisizza obubi kyekipimo ky'amaanyi ga Katonda agagenda okwesiga nago y'ensonga lwaki olina okwagala oyo muliraanaawo nga naawe bwe weeyagala nga mukama waffe Yesu Kristo bwe yatwagala ife aboonoonyi n'asasula omuwendo gwaffe n'abo abaamukomerera n'asaba Katonda Kitaffe abasonyiwe kubanga kye baali bakola baali tebakimanyi
okwagala, okwagala, okwagala. Bw'obanga oyagala kutegeera Mukama Katonda, omumanye, ofune n'okubikkulirwa. Naye nga mu mutima gwo, katugeze, oteresemu obukyayi, oteresemu obutayagaliza balala, nga bye bakola bigenda bulungi, munaye, okyayina olugendo, sooka weggyemu ekyo. Soka wejjemu, soka ozuule, ekyo kyotaaga okuggyamu, ebyo tulina okusooka ne tuzuula, bye twetaaga okweggyamu. Bw'oba oyiwuliramu engeri y'obuggya, obutayagaliza, ebintu ebityo obutasonyiwa, ebyo byeggyamu, obyeggyamu, n'osonyiwa, n'oyatula n'osonyiwa, era n'olugo osonye n'omukubira ku ssimu n'omugamba munaye nsaba onsonyiwe, ne mutegeeragana. N'omanya nti omuntu ono tutegeeraganye, ekyo ne kiggwa. Olwo ojja kumanya Mukama Katonda, kuba okumanya Mukama Katonda nakyo kirabo. Olwo ojja kuba osobola okusinza Mukama Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Y'ensibuko y'emirembe, ensibuko y'okubeera obulungi, ekintu ekirala kugaba. Kugaba bw'oba oyagala okubeera mu mbeera katugambe gye tuyinza okuyita ey'obugagga. Kono ku nsi gy'oyinza okuyita obugagga oba okubeera obulungi, ebintu bibiri: beera mugabi ng'ogaba okuva mu mutima gwo, ekirala kola emirimu gya Katonda. Togenda kubeera mu ekyo abantu kye bayita obwavu, era tojja kubulwa. Ebintu bibiri: kola emirimu gya Katonda ng'okijja ku mutima gwo, ekyokubiri beera mugabi. Okumala ebbanga okitunuulire. Obwavu tojja kumanya ngeri gye bujja kubula, n'ekigambo bwavu oba mbu oli mwavu tojja kumanya gye kyabulira. Mukama bakuume.